teyagenze kukola mulimu gwonna yagenze kukuba waya era yamaze kunywa mulondo simanyi bimwanyi mwanyi ebyo ebyo bintu ntu bwe bityo yagenze kukuba waya lea laereka enkyaziremu musisinkane asobola okwogera naye yagenze kukuba waya wendi ndi wano mumakindi yagenze kukuba waya ayina okulaga nti erisimanyi gamugonge gamutwala kati kankubuulire kino Kaye yagenda eyitale yagenda ne Dove Tours and Travel. Are you for real? Bano banaba wano kugundi ku Nakasero. Abatwala abantu okulamaga eyitale. Oyo father. Father oyo wali ensambya. Oba kiwulira ssebo? Ayina Tours and Travel wali eri Nakasero. Bamutwala eyitale. Bwe yatuuka eyitale naku bakyali be ne bamuyisa mu kibaasi wansi n'agwa Denmark. Okugenda okubalabako. Si kiri. Bangi bwe bakola. Bwe yatuuka e Denmark. Ndoza oba nakola ne bayita mu kitrain yawo ne bagwe marumo e marumo e Sweden okuva Denmark ogende marumo kitwale dakika 10 nezi mu train dakika 10 nezi 15 era banji basule Denmark nga bakolera Sweden basule Sweden nga bakolera Denmark bwe yatuuka onajja nala imba abantu amanyiki ne South Africa mutuuze wayo ani Kaye wisdom omusajja nava nalimbira ku TV nti yasoma government nesirika bakwata university yeah. Teka nawe. Kati nje kankulage. Mabirizi. Zenayo gade dane mabirizi. Lawyer mabirizi. Agula omusango ku Kaye. Okulimba eggwanga nti yasoma. Kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere yona gy'osinzira okuba ate ng'otulaba kubiriza subscribinga okusharinga okomentinga saako n'okunyusa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba nti tulina buli mbeera ekola analysis gatira ku nsonga kubumbulira nsonga saako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo nze Kakalaamu the answer abatulaba saako n'abatugoberera tuline Arthur ali ku kamera tulina club 791 erisaidi zebusiika nyongera okutegeezaako nti osobola okuba ate ng'ogendayo no digida tugenda mu New Year Eve osobola okuba ate ogenda n'okyakala mpola mpola nalabyeko ko ku Christmas ekintu ekyabadde kyadde kiyitirivu ddala abantu bagenze ne bakyakalamuuko mu ngeri emu oba endala actually ndoza ekimu ku kifo ekyasigadde nga kirimuuko nga kikyakalirwamuuko abantu ebusiikaawo so ne mwaka guno nga tuyingira omwaka naye osobola okuba ate ng'ogenda no digida mpola mpola ekintu ekyogera okuba ate nga kitambula mu ngeri emu oba endala omwana wange bamuyita Delta King official limba lwafulumye baluyita service genda olunoonyeko ku YouTube nonyako ku MP3 jajja Spotify omunoonyeko ku Facebook Twitter ajja kubate ng'omufuna mpolampola embeera esiokubate ng'etambula bwetyo ndine Uncle Eddy Mezaya bwe tuli naye ndi so humbled okubate nga ampaddeyo keddakiika emu bbiri ssatu zetugenda okubate atuwayawayamuuko naye sebo olugendo olulungi lwakutuusizza lutya Mukuru Kakalaamu. Yes, sir. The answer. Yes, sir. Sasa okulaba. Nange nsanyikidde ddala. Kansuubire tonsiige corona. Ate nga mbadde musubira muggwe yalinnye ku nyonyi. Ate gwe gwe baagemeza simanyi Johnson. Ebigema ebisolo. Nakulayo wafa luku ng'ogikuba kugifiirako bufi. Ge mazima. Naye nga bannayuganda mbalamusizza. Amannya gange nze Eddy Mezaya. Yes, sir. Mutabani wa Alice nakakanda emitiyana omukazi yatundanga obuugi era ayo kyakasooli ku kkubo omutunda ndagala naye nga Allah yatubulesinga n'atukuza kati yenze Eddy Mezaya omusajja oba omwa ndi musajja atalaba ku taata egamba ndi mulekwa era ayinayo ku buyambi bw'abamulekwa nkwegaidde kitange oba mange tobuuka mulekwa ndi mulekwa basokere kugwe ndi mulekwa netaga okudduukirira sala bakutaata ndi mulekwa nekakalaamu mwesiimye mwabalina abazadde nze ndi mulekwa bakuyisizeeko ku buyambi bambi munyambe oli mu kusetinga omuntu ayinza okutandika okusabiriza kasente nedda ndi mulekwa omuyiseewaawo kubakata ndi mulekwa anti kati fetubeera mu Uganda netukira okubaba mulekwa Kakalaamu twogere mazima nze ndi mulekwa tata simumanyi bwafaanana kibi ekyo wallahi ya mungu saalaba na kukifaananyi kye oba yali afaanana nze oba afaanana mbwa oba afaanana nte simanyi ninga yenzi ne maama n'abakuza alhamdulillah mutunda ndagala alisi nakakande wabigalo mitiyana yeye kalangalo kalangalo jibazala ka miliyoni waliwo ekigambo kyotera okwogera kalangalo mitiyana gundi sino ataliko sino agataliko sino nanyini ki waliwo gwe gamba omwana wamuwe kalangalo yes kalangalo mitiyana
Echaru jeba star. Baka milioni. Mzai sabata. Baniba naba koba. Bayitirivu nyotu bayina bayitirivu. Baragadi. Banani. Bapita Myers. Baraba Haruna Mubiru. Tuina bayitirivu. Uganda never kalangala. Sudeni. Esawa zino. Najidu same. Omuzira. Nagane kangendeke Uganda. Nange mfune kabugu. Watu nyedi. Naze ku Christmas Day. Ngabiri mutano. Nujiri yako noli ya kutoke. Kula yuko wano kupapazi ngolide. Kewali detoke. Neda. Nagezo kutuka ewaka. Ngabantu emeri ya wede oda. Nete sola kubule ya Eddy. Aya, neda yabuze. Nese vola yabuze? Yabuze. Neda mkefu sate. Erana ze uwano. Kupapazi. Kupapazi. Aze, naga nyo kulia kupapazi. Olo aso. Ngalue akawuwa kuko ulida ke mmeri ya wamu. Antika kati gwe. Wabadine mwama wabana. Na abana bo ngo yino kuri yako nayo wali which is very okay ku muntu obuvunanzwa nga kali nawe obango obudeli ngo zebuzi kwa kati fwana tuli yao buli nako ogendo kula ne kolo nako lotu sekira nga tulina chanja bulo cho libbe na ye atubuya gano chusa mu mukuru kakala nawe nkusaba mu kamera wano yesewo odukirire mule kuwa anko Eddy Eddy Mizaya omudukirire Kuna asusi mbusama wana. Tulati kwa ladu ya mamu. Awadu wa nalama tunde kuli kuguni vensi imisa. Vensi imisa. Kakalaamu agame tunu atono ya asusi mbusama. Katema gala njogere mazima ti ndibu bi. Matula baka kofi ila. Ndibu bi. Ninamuganda wangiru mtu wagena kwa mkuzike wa feyo. Kucha emucha aleda. Si nyonyo. Na yeye tu wagenda yo. Ne parking se moto ke walako. Ne tu wetino zika. Tu ina jiteka wabichi. Na chinuma. Ne tamuze vige nyingina mkuzika. Kaka dinyano mtu kwako yegwe mbade nyo gana yeku simunga. Yamba desati ina wane chitoji chiguze buwe chiti. Mpale ne vigato. Na ngamba lino bala gembeira. Ndi ndi bubi nyo. Ne mugamba nze sijatuka. Sijatuka. Sangala kumsetinga. Ne enewe Uganda yeti akati. Otuse mu embere lyetya chicho missing eri chicho chola environment nunji ya ekizibwa ekiro nsaba kunsonywa banange munsonywe si tera kuyisabwa entyo nsaba ntegeze bana Uganda tena sanze Uganda kirungi kirungi abantu bali happy abantu bali ya sente ekirwade kya corona ngabe tuchogera ku internet fetuletera bana Uganda ebizibu kubena abantu batambula okuva ku macha paka ku macha inze kenyini bire natuuka natambula nayo kirocho nna twali yanyimiriza ekyo kye kibalaga amabala gakola na yeche simanyi abayimbi bakola ki government abutabagula kafyundo za kujira bayimbi babadde mutukula bakubye kivulu abantu bas buli business ekola paka ku macha Neo baba DJ. Bobby wa yini gula bika lorete daba nebizibu. Utaandisi. Neta gei mazima. Tumele sincere. Voto utaandisi. Neta business yu nazikola. Nguwache ba imbi tebakola. Nguwache ba DJ tebakola. Nguwache mabala tegakola. Agana agaba naku. Aba ntuma digide paka kumacha sebo. Nzendi Uganda. Sagara bagamenti mbiogera ni Sweden. Mbiogera ni Sweden. Neda. Ngele mwabe rangene muga anti rondono. Ono ye mutufu. Ono ngamuli yeri tupera bideri. Aze naronda. Ulu walondo. Naronda. Hei. Hei. Go walonda ya itamu. Bobby Wine ya itamu. Go walonda. Naronda Bobby Wine. Are you for real? Chikumi kuchikumi. Hei. Dingaka ishamati wachasa nguze. Neda. Nzendi wa NRM. Aha. Nenda ronda Bobby Wine. Tuwa yensonga bidi. Era kwe mpagira. Has changed. Itunula mu kamera. Mpagira Bobby Wine. Nenga ndiwe ni RM. Tuwa yensonga bidi chamu kuwesa kalulu. Oba wachukira. Ekisoka mpagide NRM okumala emyaka aga. Abiri. Tebampanga iwa daka chupaka soda. Sambala ngamu wa daka sati. Nze sisomera ngako musomero lya UPE. Sigenda ngako mu dwaliro lyonna. Eri ya government. Sirwala ngako. Emyaka jona jenina. Allah ngumu. Kisobokejo, ya. Kakati. Nenebuza emyaka abiri nga mpagira President Museveni mulonda. Sina kyenfunyemu. Omulonze ebisanja bibadde bina. Nakamulonda ebisanja bina. Ngukatikinga. Yes. Nga sina kyenfuna. Nula babano abadongo bafulu figa. Abazze abayingidde ni RM jo. Ne baba we motoke nene.
ne baba tumbye ne baba yitachi nga musinga ebitabo nga musinga exposure nga musinga erinya musinga following kati ne nebuza eni ali mu yagalachi eyagalachi eyensonge mu atenjagala mu manye buli muntu okuva ku mtu gwabadde awagira nagenda nawagira omulala abanyize Bobi Wine kyamujja mu DP nagenda nakola NUP yali yanyize nakola NUP President Museveni ekyamujja mu DP nakola UPM nakola UPM yanyiga baamuyisa bubi kati nze nange omuwagizi we NRM nanyiga kubanga sina kye mbafunyemu nempagirani Bobi njagala nkubuulire e Sweden baatuwa ambassador atamanyi Luganda Are you sorry? Ambassador atali mu na Uganda batu ambassador nga muyindi ya ambassador akulira abana not okuteza songa za abana Uganda nga muyindi ava mu family ya gakanye nenebuza tetuinda abana Uganda basoma wakire kifo kyo bakiwa omuntu abere guru oba amwaruwa oba mudokoro luzungu lwalusika nenga mu na Uganda tetuagala kumanya luzungu angama ambassador arumanya of course netetuagala kumanya luzungu tuagala kumanya lulimi bafo lweka kubako embassy sibo nabagenda nti bamanya iki oluzungu bana oluzungu kati lwachi betubera no mtu ayina okufuna interpreter kati ekintu kimera kitunulira mu ne kuno president yatuulira era president oyaga president Museveni yagala nyaba abantu abaswi abo mu Nordics Sweden Denmark Finland Norway atuagala nti benavayo nenjogera ku nsonga eyo kuno bayabadde agaba ambassador oyo omuyindi amutute bungereza akaya mugabye katage kagende mu badongo abangereza sebo buliriza anti buliriza kati okumanya abali badongo tebasobode kwerwanako nefo bayaja mu area mwendi nengamba nedda sikikiriza era president nanyamba ekyo nachi ne bachiwulira kati bamutute mu badongo abayangereza era mba bukakasa mu kamera mwabangereza muri badongo bana Uganda bali ye UK tongobera ku bantu banga nze kyogera bana Uganda babere bungereza muri badongo ntiname muveyo ambassador mu mugobe neti wali abayindi abamu abayino obutuze bwa wana Uganda nga bafuka bana Uganda kati ata abana babo na abasomi abayina zi degrees masters abali ku ngudo akibuzi zanze abata ina mirimu tiba ina mirimu nga lwacho wo muyindi ntine ambassador Ambassador, amanyari ya mitiana, oyo muhindi. Amanyari kwa teka langalo Eddy Jemva. Bwana je wafe kalangana na yugera rurimichi. Inze Eddy Mizaya, bengenda emu ofisi ye, atasoma na yugera na rurimichi. Ngareta interpreter. Bwenjo kere nsonga zange mu Luganda, interpreter nazichusa chifura nenge. Abuba ambassador, President Museveni, basindi kewama bungereza. Ngapo wakoze. Owa ofeneda ogenza no leta ku kya bungereza nengamba Eddy Mizaya ate mwayisiganyiza no musajja go leta kaye wisdom yagenzeyo ati naye yagenze bungereza agenda bungereza ku basho gamba yagenze bungereza kumanyi ga mugongo leta sewa ejo kya menyao kankudiremu yagenze bungereza manyi ga mugongo kaye wisdom muyimbi 3 hours bamba le 3 hours buza kaye wisdom muyimbi Aile nyimba za bilizi. Kaye wisdom MC. Agenda kukola ki? 3 hours. Mbuza, agenda ebungereza kukola ki? Kuogerya kunnyonyola. Nga nyonyola bani. Omwavu anyonyola bagagga. Abantu abana Uganda bali ebungereza bagagga. Omwavu kaye. Asobola kunnyonyola ani. Ataina na chalia. Ataina na chalia. Nti abamu tute ebungereza asomesani. Olimbye ekyo kulya kirina. Bu kaye atasoma. Naliwa ku graduation. Yawa. Wali ku mauteki. Yagenda nayambala ebigoye. Naliwa. Uliriza. Bamwambaza ebigoye aba university. Nti alanga university yabo. Nayambala ebigoye bya graduation gowns. Nayita ba kamera mwene mumutunuzaamu. Nalangiriranga bafunye masters. Omuntu utumanye bulungi mu nsi yonna. Omuntu asomye ku university. Mukumutikira bera ne identity card. Teri student go bajaka identity card. Kubanga identity card betusaba emirimu abasomye ojikozesa ku CV. Yes. Kosekede kaya wisdom wasoma laga identity card yo oje kuwe milioni 2. Eh. Ogera agenda. Nachogera dda. Aje alaga identity card eya university. Muwe milioni yes. Na yensaba government ya Uganda.
President Museveni tuyamba otukwatire kisajja kyo kisibe. Kanawe. Ebikoli mu byenkoko. President Museveni tuyamba otukwatire Kaye wisdom omusibe. Nsonga ki? Walimbira banna mawulire. Ne bazanya ku TV nti aina masters. Nenda kamaleyo abalimbye ensi gwanga. Kitegeeza bebo ukati aizo funa omulimu. Ngoli alaba ku TV. Ngayaba demi masters ne bagamba oyo yasoma aina masters. Ne bamuwa omulimu. Ngabalowoza yasoma. Ne bakola emirimu kifula nnenge. Bya bizimba ebita abantu. Beba babera mu dwali abasana okusimula ngayaba de gauni ya kisawo. Enguudo zisiba zitema zizikuba abantu. Basi zisiba zikuba abantu. Kubera na driving permit za bichupuli. Omusajja nava na alimbira ku TV nti yasoma. Government nesirika. Bakwata university. Yeah. Teka nawe. Kati nje kankulage. Mabirizi. Zenayogedde dane mabirizi. Lawyer mabirizi. Agulwa musango kukaye. Okulimbe gwanga nti yasoma. Ai mabirizi ya wangu la musango kinawe. Ati luli alita ina busobozi. Neka tugenda kumuwagira. Nedda. Inze nabenanga ebanga elisinga lino nanga ali mu lectures za. Ezawo. Ne yasoma kiteka. Mukchaliwo. Atuwa identity card. Ajirage. Omuntu yasoma. Tawoza. Bawoza bamubuza wasoma ki? Nti ndingiri ya masanyalaze papula zo ziruwa. Nti zizo. Lwaki ndindo mpozesi nga nasoma. Bolage papula zo. Bolage papula zo nti zizino. Chikuyamba ka abalaba. Ne bakakasa nti Eddy yasoma. Chikuyamba ko lyanzo kuwa omulimu. Nga kakasiza nti wasoma. Ne gwe lwaki bebagamba kayeto wasoma. Odda mukuvuma. Tovuma Eddy. Gamba Eddy agamba sasoma, zizi no sebo damo ya same. Sija kuogera. Kalinga ya kujewe pasporti, ezenja ulo zawadi na visa zawadi na zezenja ulo. Ezawa. Eze simanye gundi ya gena wako. Ngazi jira yaani. Igwe. Aino kula ganti, eri simanye gamgonge gamutu wala. Kati kankuburi lechino. Kaya ya genda Italy. Ya genda ne Dove Tours and Travel. Are you for real? Banu banaba wano kugundi kwa kundaka sero. Abatu wala abantu okula mage Italy. Oyo father. Father yowe wali ensambia. Oba chukulira sebo. Aina tours and travel. Wali edi nakasero. Bamu tuwala Italy. Beatuke Italy naku ni bachalibe ne bamu isa mochibasi wansi. Na agwe Denmark. Okugendo kubala bako. Sechiri. Banji bebakola. Beatuke Denmark. Ndoza oba nakola ne bajita mchitraini yao. Ne bagwe marumo. E marumo Sweden. Okuva Denmark ogende marumo. Chitwa le dakika 10 nezi mu train. Dakika 10 nezi 15. Era banji basule Denmark nga bakolera Sweden. Basule Sweden nga bakolera Denmark. Bwe yatuka unaja na alayimba abantu amanyichi. Ne South Africa mutuze wayo. Ani. Kaye wisdom. Katate uliwa. Ebebe nabye nabiraga abiraga gwe. Zebadde muli ngamba. Ntino. Ebimutu andibirese. Toyinza kudira katogo. Nokateeka mu buuji. Ngo bimixinze nogamba omuntu omufumbidde. Nekati msajja agenze kuba bantu shi. Agenze kumanyiga mugongo. Wa mutegedde kwa agenda kumanyiga mugongo. Mary ngambire ya mututte. Ateka ndi. Uliriza. Inze nga Eddy. Si wayiriza. Mbamba nye chigenda maso. Omukazi kubaita Mary ngambire. Siyana yali manager wa Josted. Yali mchala Josted. Manager. Binoze mbyogera. Anguleke Eddy. Yali mchala. Uwa Josted. Josted ya buuka. Nafuna chine ichasamu. Mukazi we. Gwabadi na ye. Chino chugundi. Chika ye. Kati ubatafune kaya nafuna ani. Nise wa Richmond ya mutuwala. Nga mutuwala kolachi. Richmond ya da yagira na ye bangi. Mfunde zima ya nga amulaganti ya yamu. Meru ya kuata sent. Nasa sura Richmond. Na mugamba ndete roi. Mwema kula. Kubaji ya tasobla muleta. Mutuwala. Kati mkubuli dakaza nyo. Nga gurunedi. Nti omuchara AK-47 narongo. Omuchara omugenzi. Ya kuata maja. Na wali Richmond. Nti ndete rani. Gurunedi. Nenga taze kukulachi. Kukubaraga. Aze kugumia mugongo. Katika ya wisdom. Manyiga mugongo. Sajangi ngato mulekede ya dechivumba. Ata nimbye. Ya leta wino wano juzi na mjevuli omukomu. Manyi ga mugongo. Newe tuwa inawe. Abantu wano manche bakola. Bagamba
Eddy ayogera atali wano. Kati nazze ndyogerera wano. Nze njagala Kaye ajje wali atuule wali omuleete atubuulire atubuulire oba batagenda kuba ki tageze kumanyi ga mugongo. Sebozi, regulation ya jimpa kwa nga mwa desawa satu wakia tula liu katebe anyonyola abantu Uganda jeva ne jege na ne jera. Katika nkubuli le chino, choba deto manyo. Na abantu bendu. Katika nkubuli le chino, choba deto manyo. Kuba imbi ba Uganda bagenda munsi, ezezebu elu. Kuba imbi chikumi, buza sema kula wanu wansi. Eddy mizani ni namo omukono, 80%. Kati chuchenjaga do kutegeza. Zesogera chesimanyo. Kati ontuwa bitegedeko. Nkutidamu. Kaye wisdom, squad. Inze kenyini zena kora paperwork. Achimanyi. Nedda uliriza achimanyi. Era bale terinya lenga mweriri namukubire simu. Nemugamba Kaye njagala nkulage nti okusiri wale nnyo sige magezi. Sijja kulemesa kuli nyanyonyi. Nakitegeera. Nanneetondera. Aga katonda muggulu. Anaki. Era empapula ne bamuwa visa. Bwe bamala omuwa visa, era nze ne ngamba abantu, nze gwe baawandiikira email. Ebikwata ku visa. Era ne nvaayo ne ngamba abantu, Kaye afunye ki? Nga naye tannaba nakitegeera. Nga bonna nze nasooka era okitegeera. Kuba nze gwe baaweereza email. Oba okitegeera? Eddy nawiino. Nedda nze sirimba. Nze Richmond yali ayogera naye n'amugamba nti akakalaamu nawo omwaka ogujja tugenda. Erinnya lyange tolijja kuli. Teyagenze kukola mulimu gwonna. Yagenze kukuba waya era yamaze kunywa mulondo, simanyi bimwanyi mwanyi ebyo. Ebyo bintu bwe bityo. Yagenze kukuba waya. Lala ereka. Enkya ziremu musisinkane asobola okwogera naye. Yagenze kukuba waya. Wendi ndi wano makindi. Yagenze kukuba waya. Ate era bomusaba nakkiriza okwogera okudibetinga nange omugabe nsaagala bawoggana nava muleve eziwoggana bwino ku bwino anze mbeera mu bazungu twogera mpolampola bw'abeera nga wakwasama agenda akwatagane neisimawe sinze